Mukutongoza ekyuma kino Prime Minister Dr. Ruhakana Rugunda ategeezezza nti kya kuyamba eggwanga wamu n'abalimi mu kukendeeza ekyeya ekiriwo mu biseera bino ekissa ebirime. Baleese empanvu empya ekozesa solar energy kijja kuyamba eggwanga lyaffe okulaba nti tufuna solar irrigation kuyamba farmers baffe ate kuyamba drought yetuli mukakati. So government ewajira nnyo ttiimu eno ateja kuyamba kulaba nti pampa eno ekola bulungi kuyamba ba farmers baffe mu Uganda. Agambye nti pampa eno ayagala ekolebwe nga wano mu Uganda kuba kijja kuleetawo emirimu naye yama n'okuteesa ne gavumenti okugiggyako omusolo. Twagala pampa eno ekorwe mu Uganda kijja kuyamba kuleeta emirimu n'ebintu ebirala ate kijja kuyamba kulaba nti pampa eno ebeera kibu. So tujja kukolagana n'aba scientists kulaba nti ekisoboka kyona kikolwa. Pampa eno etundibwa obukadde 6,000 wabula saba minisita abasabye okendeeza ku bbeeyi yaayo. Profesa Nobo Banadda owa Makerere University omu ku bakoze pampa eno ategeeza nti ekirowoozo kino bakifuna omwaka gumu emabega. Twalaba nga tulina enjuba ate enjuba y'amaanyi ne tugamba nti tusobola okukozesa amagezi aga sayansi ne tukwata enjuba eyo ne tugikozesa okubanga tuleeta amazzi mu nnimiro z'abalimi naddala abo abalimi abali mu eka oba ng'olina eka 10 n'okukka wansi eno system gye tukoze esobola okuyamba kubanga ereeta amazzi mu nnimiro. Atakulira ebyobulimi n'obulunzi mu makomera David Nsalasatta agambye nti ng'ekitongole ky'amakomera be bamu ku basinga okuba n'essamba z'ebirime ez'enjawulo omuli pamba ng'agamba nti bakuganyulwa nnyo mu kyuma kino. Kibulokwanga temumanyi mu kiseera kino tulima ensigo eza kasooli kati tulima kasooli yennyini era ne tudaye ne tulima pamba okuleeta ssente za foreign exchange mbibwa. Judith Naluggwa yakusakidde eggulire lino Corrupt Kede TV.